King Saho ku situ kanga shon tono alimu milioni satu. Nga shon tono mumikwano je alimu milioni bili chitundu. Ngoli mukwano gwe ngirachi wiga Geoffrey mukwano gwange no mukubira no muganji ango nyambe najja alimu milioni bili chitundu. Mu week King Saha ateko kubanga afuna mu Chester kawansi wa mukaga. Oshegera. Echo chibaito kuba okubanga oli okke. Bwabanga asondera sheke motoka je bakulaga erimu kikacha kawundo oba plado. Emotoka yekwata milioni 7 oba 8 oba bukadata manya bukadde 10. Kitegeeza bwabaya tayinza okusondera sheke. Yateko kubanga yataddeko milioni nga 3. King Saha sikiwanti baamugobye okuyimba olwo bino byayogera. Sikiwanti baamugobye. Naye ateko okuba kuba abayimbi bakola bookings. Nze mirundi mingi nga ntwalira lutalo sente zitaka wansi wa miliyoni 7. David Lutalo. Nga mutwalira adi cash. Nangamba kose sente nzaagala naye nako olwo siriwo. Tugenda kuwaya mu Kukumbozi abingi ebiruwo bitwagala okubanga tuwayawaya muko akuna tabu side yao. Soko nsikirize kose soko buze kwa tulaba Kukumbozi muyuji. Nsanyuse nyo okubalaba oba mwe abatulaba okubanga mutuuliriza ne mutuwa obudde. Sanyuse nyo okubeera ku TV eno era nga bannaye mbeebaza mwebale kubeera bantu balungi mu ggwanga mwebale kulaba mbeera nga bwetambula. Naye nkukuutira ekintu kimu nti weewale ebintu ebikuleetera embeera enzibu ebintu naddala ng'okuzza emisango. Naddala mwe Geoffrey muli bantu abakozesa obulungi essimu eno naye abantu abamu essimu eno bagikozesa ki? Bagikozesa bubi. Oli naayogera ebintu ebitategeerekeka ate ne bamukwata ate nadda mugamba bannange. Ng'omwana abaana abamasimu badagamba bazikyusa. Nti ffe tubba amasimu ne tugakyusa. Ze bagandeetera wano neegikyusa kati ino ngenda kugikyusa. Ngenda kufuga benzi iPhone yiino gwe nannyini iPhone ng'olabye nze ngenda girya. Namulabye nga bamukuta oba badayambadde nakinigiina. Ng'ate ali mu kwegayirira. Ali mu content wa TikTok. Kyekintu kye mbadde ngezaako okugamba nti bw'oba tolina musango ensi ebangazi. Ebangazi ng'ogitambula togimalaako. Naye bw'oba olina omusango ova e Kampala n'odduka e Masaka ng'olaba kumpi. Ate kati olwo banabapeza gavumenti olina obukadde 5 nabba akawumbi oba obuwumbi 10. Waliwo enjawulo ey'omuntu abbisa emmundu n'omuntu abbisa empapula. Kati onabbisa empapula aba akimanyi ne bwe banaagenda mu kkooti omusango Geoffrey osobola oguteekayo leero mu kkooti ne gumala emyaka 3. Nga bawoza omusango gwegumu newankubadde abeera zize eggwanga emabega naye anti kati eyo yenjawulo eyo yeeterawo olukomera olwedde omuntu Geoffrey gy'okyegendereze abantu abalina emisango eminene babeera bweru. Bawoza bali bweru. Ate omuntu alina erinnya kati oyo omwana ow'essimu asobola okubulwa abamweyimirira. Kuba kye yakoze buli omu aba atya n'alabika ntya nga nze neeyimiridde omuki omubbi. Okitegeera eyeerangiridde n'okwerangira nti nze mubbi naye sipiika bw'avaayo nga sipiika gwe bakutte buli muntu ayagala akole ki. Wadde bamugyeko ekitiibwa kiri naye buli muntu ayagala alage nti nze nakoze eki nabaddewo ku lulwo nabaddewo ku lulwo kuba munene asigala muki asigala munene kugamba banene babenga bwe baagala mu ggwanga lyaffe balikalize tekubanga bo banene tebalina kubba kuba ffenna eno kituluma era kyekireese embeera embi kyekireese obwavu buno nti omuntu omu alina biliyoni 10 ku akawunti eri mu Uganda alina biliyoni endala 20 mu nyumba mu godowuni. Alina biliyoni 2 e Kenya ku akawunti ye ye Kenya. Alina biliyoni 2 kye kino kyetukaaba nga sente tezirabika mu bantu. Naye tetugamba nti babbe naye kino tubadde tugezaako okuweeyinga obunene bw'omuntu. N'obunene bw'empapula n'ebitiiba bwe gyebakeusamu olukujjukujju omanyi lwaki w'omusolo omanyi lwaki omuntu ono abbisa ekitiibwa
katuge example mpaya speaker kubaka te sawa zino ya yogeru wako eh alabi senyo mu bintu bya sente zino mu banga le yakakola kya te kitali ku mama ani ku mama oli ya mama wa Rebecca Kadaga te kyali wo nyo te kyala bikanyo ne ko mulembe gwono chikoze chi kirabi senyo obuli bwa sente no buli yake mu parliament wandi mbuziza lwachi abantu speaker basobola mweyi mirira nenchi kudamu lwachi speaker basobola mweyi mirira ganti wendi nyo kula speaker speaker nabayo amanyi gonno kumuwolereza speaker nebwe bamukwata nga bamujeko bwa speaker na agende eruzira eh asigala akyakubira president yakasimu nakakwata eh kati abali nabe bagala okuyisaawo nobakolera appointment se wa president asobola zikola chi oh abasobola zikola ne wadavudde ku bwachi kwa sipika abacha asobolo zikola chechenja ulo aba manye wokuita kutoka kumkulembeze we kumkulembeze we gwanga nebo boli na chicho yagala okugusa no chiisa muye nga cheta kiso mkulembeze we gwanga omutukako na ye one yabya kasim buli omwa abamutya mwese embereza ero libo awulira namawive gakuwandika ko nti gundi ye yeyimiride speaker kiba kyanja ulo Tulanda zetu isewu yisi nenga yesonga unako lwalero. By the way, unako enako zomezi gina kubeira lumu. Lumu June, gumezo gugujo gumkaga. Chisao cha Hams Stadium, chituwa itanga na chivubo War Memorial Grounds. Uchigendo kukuru awo. Nena labi haba imbi. Kulika haba imbi bendo oza antivali badeko kulu line up weno. Na yete baliko. Botutu nulia line up weno. Kuliko haba imbi. Haba singa betuloza antino. Benaremu mpweza haba moja kumpa vula muko ndaba kuwa na Dr. Jose Chameleon ndaba kuwa Bebe Cool ndaba kuwa Eddie Kenzo ndaba kuwa siga manti Benaremu na ye bakirizganyane programu za government nende katika za government ngambie nkomi ku Eddie Kenzo David Lutalo ono Palaso ndaba ono Gravity Omutujo Alien Skinny Johnny Black ono mwenezo ono Fikifa Meika uno wali andabo ono gayo ono mpozo ono ya ono gayo ono Epas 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 Bagonza na yeko alinyo saidi yao wizo manizo tabu zeko Betosi ono sili dia Jasmine ono ono si Jasmine ono dia Jasmine ato ono ono ndabye ono sili dia ne on siri di ono eridia jasmine onolidi ngani ngambono oyo simutegera banange banji ndaba ko ono full figure ne muyimbi full figure yayimba oyo si full figure ni oyo si full figure ani full figure na yes simutegera ate sikatali nikusasi sikusasira Nere Makwari kwa mbaba imbi banji nyo. Re Mashiba. Shiba Madoxi. Madoxi. Banji. Re kulikaba imbi bendo oza bali badeko. Nenga chikachewali kunga King Saha. Kwari. Kwari King Saha? King Saha kwari. Uu no wano. Si King Saha. Naliwa. Taliko. Taliko King Saha. Taliko. King Saha taliko. Nenga wetu subira kubera nga King Saha yali baddeko ku sheno okugula wachisa because King Saha ye muyimbi kutuma internet sawa zino yali ko yomukuba yimbi abali ko abayimbi abakubye ndongo erabo tutunya King Saha ogomako gubede kwa 12 mwezi 3 yomukuba sizo ku traveling ogendo kuba shows ebweru atenga nebo twaja mguno omwaka ya sigala atambula oza songa chi ajisiza ku King Saha utapenda ku line up mukuru Geoffrey ngenda kusoka kunenyam Geoffrey okoze bwe tunagenda bwe tutyo tujja kuba te music industry tujisula statement gyokoze nti kuliko bayimbi baki abawagire enteekateeka za government era oba okirese butereevu nti Benaremu naye omuyimbi okujja ku beninga benda bamukondoza John Black ayinza kuba itakiraga nnyo John Black Palaso naye ali awo Epas na yali yabo bitu na yenga bwetunulira bwenti bwetunulira bwenti ndabanga line up eno banana na chifubo chindu kina abana bachitademo kososolizimu na chifubo si government ya muzimbi
Chetuandi tunuulide. Eh. Nti nachivubo chisawe kyandibadde kisigalanga kya gwanga. Naye erinya liba kitumi ate siriachi. Siri ya gwanga, it is a personal property kati. Bwe baba kitumi Hams. Kitegeza it is his property. Teyakoledde gwanga. Na ye ku TV eno kwenyini kwetwa kubire kya bali ba balese propose wa ham alete bagwira nga bagambani kweno TV yenyini twali nawe twali fenna ne tugamba kibi nyo baba bagamba emitwale emekasi jitukira bulungi kakate sawa baba lebo bagala kuleta Davido asida yani gundi yani ono mulala elinya ndira bidete yali Davido otwa tumujukira tujamu bagamba aha ne tulwaja nanti sente ezo zibere mubana abawa zali obukadde bazali obemitwala $300 zali awe sijukira bulungi ne tulwana ku TV eno kakati hamu ne management ye bakiriza bakiwadde abayimbi ba wano ku TV eno kwenyini kwekuli bosi wayo director omukulu Geoffrey ate yakikuba akiziza mu byabufuzi no okiziza mu byabufuzi mu byabufuzi kurachina ba aha king sahab lata kuri stien yabayimba bagenda kuyimbangana na chivu bagulwao tola bantu na chivu wa mugwa bagenda mugulawo ngalumuka ngalumo ruwo mukaga rwizo kutuka nabayimbi bibalanze ne batabeerawo abo abatanise no kubobulango kubana labye ko analiko bebekuli atadde yo ngalanga nenda bako echo ichiryo ke asobola okulanga King Saha siye muyimbi ataba na program ateko kubanga alina program nga bamutukiride nga alina program kubanga sente za hamu teziri King Saha ne bwabanga azifunyeko techimujisa ko obate chimufula we na rem oshegera oli mugagga just bugagga ani ham techimujisa ko King Saha sichi wanti yaganya okuyimbira ham ate sichi King Saha gwo kubage kuba promoting the King Saha era business ozitwala na mukanya na gaya na yimba mu bife byenjawulo King Saha yimbira sene mekeze zalemedwa ham kumuwa tetusoka ku kitwala bwekyo nti hamu yagobye King Saha oba yakoze eki kiteeka okubanga programu eno we yajjidde nga King Saha ateeka okubanga alina waakola ki ng'ayinza okubanga alina waalaga ate tekisobola kuba nti nno bakireese nti kya byabufuzi kubanga abayimbi bano bonna bonna b'olangiridde bonna bonna nti beenaalala tebavangayo olukalala bawagire nti katika za gavumenti tebavangayo kugamba nti beenaalem ekibagambisa nti beenaalem kuwagira nti katika za gavumenti nteekateeka ezimba ziwagira naye si kyekyo batera bagamba lwa luyimba tubonga naawe tubonga naawe tubonga naawe sebo by the way kubali naye soko lindeko mu luyimba tubonga naawe King Saha mwali mwali n'oluvannyuma yakyusa ebirowoozo teyakyusa birowoozo era yakugula nnyo ne bebe kulu nga gamba nti yasigala mu banyisa teyakyusa birowoozo sente ezo zajjanga azeetaaga David Lutalo yakibagamba nti nze ng'omuyimbi owa nnupu bw'anajja nga mpa sente zenjagala njakola ki nja muyimbira owe nale mu bwana janga mpa sente zenjagala nja muyimbira kuba kwe mulimu gwenkola basaa chabanja bebe kulu yagamba chabanja bebe kulu sente ze atenga budget ya fuluma ebyo byabwe bilala ebyo byabwe bilala bebe kulu abaya mu babubi kuba sente zali nyingi za fuluma kakati ngojeke echo nti King Saha esawa zino ya kulaga nti agenda nani na Bobby esawa zino zali wano sirina saidi yachi sirina saidi mu bintu bino ebyobufuzi era sijjayo mutwe naye nange kinnuma okuleeta waye inference kinnuma kubanga Geoffrey esawa zino ogule motoka ebweru ku miliyoni 10 ebweru w'eggwanga ne bagitambuliza boda emanyi ne bagitambuza kusuku okujituusa mu Uganda okuvedansala ekinene nnyo lukumi oshegera dola lukumi ze sente meka dola lukumi ziba miliyoni nga 3 n'ekintu n'etuuka ku boda
kuboda okujijja one bakugamba kale era yongera yo be bitano nosula yebitano awo nokiriyalinga nokiriyalinga wali nokiriyalinga one emisoro ne jeno emoto kajoguze miliyoni 10 ebweru okujireta wano ne bakugamba nje ate bakugerekedde omusolo gwa miliyoni 6 emoto kajojeri ku miliyoni 10 kale oba 2 kugamba kitegeeza bakugerekedde omusolo nga gulimu emmotoka nnya fenna bituluma naye buli lwekikuluma ate oli nakuleetera akasente kati nze obuzibu bwange Jofule bwakumaliriza nnyumba yange osegera egwe nve mu muzigo emyaka gituduseeko nve mu muzigo kati owenaala emu ajja ngambe nti genda onkubira akalango nkagaane era nja kakuba ne Bobby bwanajja oba abannuupu bangambe tukubira akalanga era nja kakuba olya mu lulime ne muluzise gwe mulimu gwo kubanga owedduuka atunde akankwe ekyokulabirako atunde ennyama ku bucha owa nuupu bwajja amuguza yes. Owa NRM bwajja amuguza naye lwaki ffe n'abayimbi mwe baagala okulemesa nalabye waneno waliwo ekiwandiiko ekyafulumye soko line nga tonagenda mu kiwandiiko mpayo supermarket emu egamba nti ffe tetuwagira NRM twagala be NRM bumanya bannuupu bokka be bagula oba ba DP oba ba FDC teriyo kati mwe mudde business eno lutalo yali kiria nti omulimu gwaffe ajja gwe tu first come first serve asoso kujja gwe servinga kati embeera bwetu bwekola ki nalabye kiwandiiko nga ki okuva Canada nga bagamba nti alina skin ba mu bookinze na nakirabyeko awo mu kumukutu ogumu gwe nesiga nga bakitaddemu nga kiraga nti nno e Canada bali bategeseyo shone ne bagamba nti olwokuba alina skin oyo gwe bagala okuleeta Canada tagitaba na biruubirirwa by'abantu ba bulijjo nti nga bagamba nti nno ye kukutiriza kwa government enyigiriza omuntu wa wansi na bagamba nti basi betefutefu kumwaniriza mu Canada kubayimbira era sibona bwana agenda ajja kufuna ye abakola ki era omwana yabuze kibuzo n'agamba abamuyingira omwana yabuze kibuzo n'agamba nti ebweru w'eggwanga teriyo bantu bonna bakitira government goloza bonna abali ebweru w'eggwanga bonna basaide eri ekyo nkuwa ekizampo Alien skin tebamulanga ke South Africa. Natagenda. South Africa wasinga abantu abakyamu. Najisaza mti yagenda. Teyagenda. Yakoma ku kisawe nadda. Aha. Aline ensonga zirwaki teyadda. Naye tekitegeeza nti buli ali government tegamba ngako bantu bano nti muve mu ggwanga mukole ki mugende. Buli omwe ensi emulema lulwe nakola ki? Nadda. Nagenda. Kankuwe kizampo. Esaawa zino Patrick Omujuuka yali akola omukolo gwa miliyoni 4.5 amuwadde ntono nga amuwa miliyoni 3 omukolo nga Patrick Omujuuka mu wiiki tegwako nga talina mikolo ebiri oba esatu ze miliyoni 6 ng'agattako omusaala gwa CBS ogwo sikiwa nti Patrick Omujuuka yali akyali ku miliyoni 2 ateko kuba yali yaziyitamu osegeera ng'alina abagagga basobola okkubira akasimu ne bamuwa nga tasobola kunoonya miliyoni 5 mu wiiki ne zimubula kuba yalina abagagga bakwagala naabo mikwano gye okitegeera naye yasituka n'ava mu ki n'ava mu Uganda mu America naye gwe Jofule okyalimu era okyatambuza obulamu mpola wadde temulikiriya nange nonoonya kkubo nno era essaawa yonna sebo essaawa yonna bw'oba onoonya kkubo naye teri gavumenti tekugambye nti genda naye emisolo gino gye baleeta gyali nsindiikiriza okuva mu ggwanga lino gisobola okusindiikiriza kuba emisolo gyatabuse bannaaye tujja tuka ekiseera nga tetukyasobola gisasula naye buli omu agenda ku lulwe Jofule nze nina sisita wange musomesa era afuna ssente bulungi nnyo wano e Kampala era n'amaka yazimba naye muliko omugamba linnya akanyonyi ogenda ofune ku ssente enzungu ojja kudde okoze eki okyuseemu osegeera bali kye batusinga nti ssente zaabwe zirina value kyekyo kyokka kye batusinga naye Jofule gavumenti yatuteerawo embeera y'okukoleramu mbuuze etya ey'emisolo emiyitirivu egitinyigiriza etya ffe abali mu entertainment tukola misana kiro nti kuva ku makya wane Uganda osobola otegeka ekivulu ku ssaawa emu ez'okumakya wali okirabyeko ngendo ngaekuba ku ssaawa emu ez'okumakya
enkuuka etandika saawa emu omuyimbi ngali ku stage ng'abantu bali munda naye abategesi bamaze nabakugamba sitwafunye sente nga abantu ba soko ulilize Geoffrey ne bakugamba enkuuka saawa emu ez'okumakya erwa ekivulu kitandika ku saawa emu ez'ekiro saawa nnya kiba kirina okubanga kiggadde wagenze kinene nnyo ttaano Rwanda neighboring country era abanyarwanda bali nnya ne bajeno ne balaba ebivulu kati nga ku kivulu kya Davido wabaddewo abanyarwanda abali nnya ne bakola ki ne bajja kamiliyoni ateke kalonki abanyarwanda ne bali nnya ne bakola ki ne bajja ne balaba shows wano kubanga bafuna kye batafuna eri ewaabwe Rwanda Rwanda esawa zino katukozeshe no sawa meka zili sawa munana sawa munana wano mu Kampala waliwo amabala agalimu abantu banywa esawa zino munana anti kakati olaba ke soko ulize sawa munana Rwanda kukwata ne chupa oba kusanga mu lodge ngo okekeze nyago guba musango naye mu Uganda oli wa dembo kola kyoyagala anti government awe twagala etutwale bulungi because omwengi bagusazeeko omusolo ne batako omusolo ku mafuta ne batako omusolo ku sente ezijibwayo ezijibwayo zinongoja sente ne batako omusolo ku mazzi aganywebwa ne ate gwo omwengi ne bagusalako omusolo tiyeza the government siwe twagala omukutamira ebyo katono kakakona ka King Sir King Sir ya King Sir bino byavudde okugere banga lyonna nagamba nti banangi government banangi mwe checking mwetereze basajja mwe tetubategeera tetubalaba tetubategeera mbu waliwo munene omuya mukubira essimu n'amugamba King Sir obadde oyimba bulungi okuba ebivulu byo odigida weyagala lwaki ebintu bino tobivaamu ngaoli bulungi ngaola bikoli bulungi ye King Sir n'akugamba tinze gomulowooza nti ndi bulungi zinnemanye embeera gye mpitamu zimmanyi nange obuzito bwange bwe buli so sivaayo kwogera nti nvaayo buvi nange kyempitamu nkimanyi kitegeeza nti abantu bangi nnyo be tulaba nga bavaayo okubako ne bye boogera oba bantu bangi be tulaba nti nno bali bulungi naye nga tetebali bulungi ng'obulamu bwakweyiye ekyo ngenda kyogerako bwe nti Mr. Geoffrey ebintu omuntu okuba obulungi byebiki mu nsi mu nsi ebintu omuntu okuba obulungi ng'alina omulimu kyekisookwa omuntu yenna omukulu olina kubanga olina omulimu King Sir alina omulimu ogumuwa ekitonde ennyo ogumuwa miliyoni ekkumi e wiiki ogw'okuyimba yes lwaki ntukubalira bwe ntyo King Sir okusituka nga sho ntono ali mu miliyoni ssatu nga sho ntono mu mikwano gye ali mu miliyoni bbiri kitundu ng'oli mukwano gwe ng'era akiwulira Geoffrey mukwano gwange n'omukubira n'omugamba jangu onnyambe najja ali mu miliyoni bbiri kitundu mu wiiki King Sir ateeka okuba ng'afuna mu sheesitaka wansi wa mukaaga okitegeera ekyo kye bayita okuba nga oli oke ekyo omulimu King Sir ngukunyonyodde agulina bye bintu ebimekinga omuntu okubeera obulungi ekyokubiri olina wosula tebakukonkona yes okitegeera ekyo kyekyokubiri ekyokusatu osobola okutambula woyagalira nga tolinnya emmotoka ya lukale okitegeera motoka alina bbiri si zokka alina emmotoka endala zina ebbiri yeza ayinza okukugamba alina bye yeewala okitegeera kubanga King Sir aliwe ye muoku ku bantu abaali baguliddeko omuntu emmotoka n'agimugabira ng'ekirabo tokiwulirangako ali mu kusonda kati ya sheeki kubaana batambulira nabo bw'abanga asondera sheeki emmotoka gye bakulaga eri mu kika kyakawundo oba pulado emmotoka eyo ekwata miliyoni nsanvu oba kinaana oba bukaddaata manya bukadde kikumi kitegeeza bw'aba yatandise okusondera sheeki ye ateeka okuba nga yataddeko miliyoni nga asatu oba ana ekyo alina famire King Sir yes alina famire ffenna kyetwegomba okufunako omuntu ali next
ku First Family. Hey. Tochi usantebe, tochi usantebe. Ah, wendi. Kwe mponye kwecho, tochi usantebe. Nebe bya lugambo. Si lugambo. Nebe bya lugambo. Kubanga nangira waliwe yane tiro lugambo. Si lugambo. Kubanga nangira waliwe yane tiro lugambo. Na ngama nti baya ukana. Na si lugambo. Nesi bikiza because manyi bya lugambo. Kindi saha. Buli umayi ugena bya yagadi. Alinga bula. Omanyi. Teri muliro. Gwakanga te wali wachi. Chintu chibukoleza. Olina gamba wako omuliro. Teri yo. Chintu. We bagamba ntino wanu wali wechi unya wanu. Elo. Ngeize mba ya fili deo. Okusinzira kukunya wekuli. Era kastaba ntuata niko kogele chintu. Na manju wa wali wechi ndwe chitategele. Kwa manju wali we wabawe songa. Era chiteko kubanga wali wo. Eitha kamese keka fili deo bai chintu chona. Kati. Amawele tegasobola kuva mu bbanga. Bagamba. Omukuba walaba bomukuru bomunene gundi yafube yomukuba fumbe wa kingisaha kingisaha walio muguli redio nanga aleso omukazi obanga ali no muwala aye gamba egala family yebere ebe yobanga achawasa tonnyonyo labi ya gamba gwenzira mu kimu walio mulabye ko sechirabanga ko oloza lwachi achi controllinga ya gamba chakala bachale babere yo bayacha wasanyo oloza lwachi achi controllinga achi controllinga olwembera etamuganya kuchiteeka muchi era kasera katufu ekanaatuuka edikenzo yafuno ono muchala chikula senti bayina no mwana ni amutolo mabega ddala oshegera na atamulaga mawulire namujenga afuse minister aha noku muja yonga afuse minister chali noku nonyezebwako kubabu ofuka minister olino kuanja olino kulaganti banaye ndi nina family kubane bobo gena parliament babikubuza kati nyamutolo yali first echo mateka gaino kumula yaino kulaga family ye nyamutolo si Eddie Kenzo kujidanga nyamutolo amazofu aha Eddie Kenzo Eddie Kenzo si ye yajja na tulaga nti munayi nyamutolo mwagala si ye yasoka naye yasinzo okwera bisa Eddie Kenzo banna si ye yasoka chatandikirawo mpola mpola banna Eddie Kenzo yafunye hayagala gundi nga chiveno mbawulire naye si ye yasoka najja nagaba na mawulire kubata kulanko conference amuyimbi okwanje ekintu mubulambulu kufa akola conference oba omuntu yenna okola kakati omuchala batayisewo tubadde ku kintu kya kingisaha eh kingisaha sichi wanti baamugobye okuyimba olwo bino byayogera sichi wanti baamugobye naye ateeka okuba kuba abayimbi bakola bookings nze mirundi mingi nga ntwalira lutalo sente zitaka wansi wa miliyoni musamu David Lutalo nga mutwalira adi cash na ngamba kose sente zaagala na ye nakolo siriwo olwalero luno mbadde njogera nawe ku simu wali wa kubyenga ayagala omukulu Silver Kyagulanyi naye Silver Kyagulanyi omukubire lero ngenkya ye mukolo abane programu ze eranze nkubi ntwalide nyo Silver Kyagulanyi akasente nga ngamba koso sente ozirese dinti zirese mugwa nine mbaga mugwo mukaga ne sente zirese muguno gwakuna na ngamba walio zileta mu January kubanze programu yange yo kati opaka mwaka gujja mugwo kubiri siriwo naonali bize onali bize atambula inogenda kebweru inayo byagenda okola alinake emikolo alinake enaku kati waliwo enaku gundi zata yimba Misa Kisema Kula. Aine na kuzata imba. Nena kwezaba kungubagira chitawe. Kati osobola okujanga na ya ina programu eyo. So, kingisaha. Sichiwa. Nti basobola okubanga bagobye mugobe. Nedda. Kuba is one of the best artists. Sika tibetulina. Abaliko. Sichiwa nti bakoze echi. Nti basobola okubanga bamugoba. Kukuru juliro uruo. Kubanga bwe tugamba nti bano be NRM naye mwali mu luyimba lwaki lwe NRM naye kati sawa zino njagala kulaga ekintu kimu olaba kingisaha yazimba nakawuka esawa zino kingisaha
ayinza okwesimba omwaka ogujja manya mukulonda okujja omanya omuntu aluka strategy natunudde waliwo ka video kafulumye lunaku lwajjo nga Bobi Wine atudde maso King Saha atudde mabega bayimba kayimba ka King Saha kana akachi akapya nga Bobi Wine yakutte simu bakola ka video ne King Saha sitegeza big King Saha alina kyabala ekinene mwe kyemutannalaba osheged alina kyabala kyetonnalaba ahache mutannalaba esawa yonna kuba katika nkulage kintu kimu abaana abato bavuddeyo ne bagamba bwe kibanga Hildeman ayingira parliament why not me ojukira gundi bwe yagamba oba yali president wa Kenya if this one can do it why don't we do did it kakati if you can do it why don't you Jofule kitegeza Hildeman waingira parliament katolu wa manaingira parliament manager wa Rema Gundi Kayemba Solo naingira parliament everyone can enter that parliament if Bobi Wine can become navuganya kwa president echo bajja kusiba obolide mugwango olukwe wanura kwa mu 7 mu the number na ma in case singa ba atiko ntebe gamba Bobi Wine bwaba asobola okuvuganya ku ntebe yegwanga from nowhere tajiri ko si ye president wegwanga si ye president wegwanga no gende wono omusajja ono omusajja no gende Rwanda no gamba anti yali yesimbyewo ne Kagame ye president oba mukomera obo bamufu esawa zino noyo yenyini gwe bagamba abamukomera oba kisegera abatakkirizibwa na kufuluma ggwanga okulya mu ggwanga olukwe biba bigambo naye ffe wano tubyogera nga bwe twagala simanyi kwesa bayingira simanyi kwesa oli WSFC siri WSFC siri WSFC naye mbabuulira mazima oza mwengede WSFC nga simanyi Jofule olaba mu mawanga amalala okuvayo n'ogamba president musiru oba olidde mu ggwanga olukwe tosobola na kumala dakiika 10 nga toli mu kkomera naye wano we tulaba omwana ng'ali ku simu talina kyali waliwo akavidiyo akatambula ennaku ezo nalabye ono oba pulezidenti w'abasosho waba tiktokers yavuddeyo n'agamba omwana we bamukwate yayogedde buli kigambo ekibi n'atuuka n'ogamba pulezidenti w'eggwanga ajjamukombewe emabegawemulabalabavidiyo naye mbuulira senga kyabaddewo ono waliwo pulezidenti oyo oba ali mu nsi kibannaye njerabidde oyo omunene bwatambula bw'ati alinga oba Japan si Japan oyo atakkiriza abantu takkiriza radio mu ndala yonna mu ggwanga lye jingi kyongo oba ki ekyo osobola kyogera ewuwe n'osigala ng'oli mulamu tosobola kati kyengezaako okulaga nti wano tulina freedom y'amaanyi tunuulira ono omwana eyavuma Kabaka yavuddeyo nga mulamu naye mu mawanga amalala oba mufu oba mufunga tewali najja kubuuza nti munnange oba okitegeera kakati kyengezaako okulaga nate eryabogedde ne babakuba kati nga kakwenza ono omuwandiisi w'obutabo navaayo n'agamba okusinziira kuye ku bigambo bye n'agamba nti nno oda zava wa Gen. Muhoozi aleete okumuta obusi omanyi Jofule ebiseera ebisinga bagamba nti kabwaka bikasaki ate ngera ne tutisiza omukulu ku mukutu gwa X na zera razali ziraga ngebimu kwebyo nti obo lyawo ekyo kisoboka mulimu abazigwamu yamugera ko nga munyivu mulimu abazigwamu mulimu abatakola ki mulimu abatazigwamu kubanga era Katonda yatonda engalo zino nga tezikola ki tezenkana nkana olunaku lwolukya kuba tulaba abantu bangi abavumye twala bafulufiga nga avuma nga akyali ewa Bobi Wine esawa zino kuba fulufigira kyeyali akolere wa Bobi Wine kyeyali treason buli kintu kyoyogera nga kibi ku mukulembeze w'eggwanga kuba omukulembeze w'eggwanga yaba omuku yaba eggwanga era webagambira nti olidde mu ggwanga ate oli bwakikola ku Bobi Wine oba ku besije Bobi Wine tanafuuka mukulembeze wa ggwanga kyogamba ye balina omuvuma olwokuba oba tolidde mu ggwanga lukwe
obato ina wolilide mu gwanga lukwetana nafuka mukulembeze we gwanga achalwana kati Bobi Wine wana ali ku proposal ngagwe nawe wo andika proposal ali ku proposal atekedwa kuvumwa ahate wali akirizwa kuvumwa ngagwe bagala te wali akirizwa kuvumwa na ye necho chebakola chichamwe era Bobi Wine ina rights okusiba buli amuvuma na yate government siye ino mukwatira kati nayo kuvuma president aliko yeba treason yobo lide mugwango olukwe kaka isaha kingi saha mbadde nkubalira nti ali well off ne bwana achegana mu kamera ne bwana achikola ali bulungi emirundi chikumi nze njagala Geoffrey bagambe kingi saha nti kingi saha toli bulungi naye kwata mulinya lya Allah kirizo okugaba kwate nyumba gyolina ojiwe mukulu Geoffrey gwogenere Geoffrey akuwa yasulamu erumu ze satu oshegera olabo bana kiriza atali bulungi oshegera atatale bulungi agabe katali kafunye utali bulungi kakati nayenga byonna abikoledde mu gundi eno Geoffrey government yakatandika okujja kubayimbya emisolo eminene emisolo yakatandika kati tennaweza na myaka ebiri nayo manye ekyaba ekyagireetera bayimbi kugenda kweraga mu COVID wano omusajja yayimirira n'agamba Jeno Salimu Sale nti nze buli mwezi nsasula biliyoni asatu mu bivulu byenkola namubuuza Balam namubuzo zikola wa ndi mubivulu bino byentegeka ebilioni mega asatu bulidi buli mwezi oshegera abayimbi abantu ba promoter ne basituka ngagundi yali ategese show ya Eddie Kenzo ayagala balunywa gondi aniono gayo ni yalakula ku WBS gondi luba events nga ayagala bilioni mukaga ne bamubuza azo yagala zaachi bamu refunding bamudize milioni ze bilioni ze mukaga mbuze yali agenda okufuna muchi Mu Eddie Kenzo. Yani bazimu. Era Jeno Sale na mubuze zo sente wali ogenda zijjayo. Bamu walunana. Yamubuza wateka mu mekanti yateka mu bilioni 2. Bilioni 3. Na asubira kujja mu bilioni mukaka. Odide. Wali omuntu anonya, wali nokuva sente zitambuze gwanga. Omulaze mwewe mukola sente. Omulaze ndi mukola sente mpitirivu nyo. Sente mpitirivu nyo. Nga atanyigiriza ab'omukikuubo. Ow'omukikuubo akwata agenda n'akwata miliyoni ze lukaga n'aleeta konteyina. N'agisasulira emisolo awo gya miliyoni nga 2 oba 3. N'eyingira miliyoni meka 9. Oshegera. Najja ng'atayina n'amaduuka g'asasulira. Rent w'edduuka ali miliyoni 6. Oshegera gw'asasula buli kaseera. Kati ayina abakozi. N'aleeta konteyina ya miliyoni nga n'emisolo byonna nga biwedde naye ng'agenda gijjako miliyoni 4 naye gwe otegeka ekivulu kimu nga ogenda kujjamu billions awo gavumenti nega nga bennyini bebeetekesaako emisolo egiri abunomu bennyini bebabyereetera kati yo gavumenti lwaki yakola kunoonyereza kusoka kula kunonyereza ne gamanti wano wadde bano batugambye bino lwaki tebasuka kunonyereza kumanya nti kyebabagambye kye kituufu oba nedda mubimu ebibamu bituufu kubanga era n'olunaana omusajja kubanga ne bilioni emekazi ya gamba omusajja yababuuza sibamu obamu walunaana Freedom City botegeka ekivulu mu Freedom City ofuna abantu bameka ne bamugambye emitwalo 10 nababuuza ku sente meka nti ku mutwalo oluusi tulegeka ebiri n'akwata ekyuleeta n'abala abantu emitwalo 10 n'amubuuza ng'abayimbi ba sente mmeka n'amugamba abayimbi nga mbataddemu miliyoni 10 n'agattagattamu emitwalo ebiri tayimuzi abantu emitwalo 10 oba mu sente mmeka Geoffrey n'agamba ng'oli ategekeseza nga bamugambye nze n'ateeka miliyoni zange 3 n'adde ngenda kujjamu miliyoni 8 oshegera beba byeretera bo benyine tuddeyo ku kingi saha
tali bubi na katono okusinzira ku bantu abali ebubi jofule wano mugwanga waliyo omuntu atalina wadde kyalya naye kingi saha buli weekend yatte embuzi ewuwe waka kuba mulunzi imbulunzi Nyao kuba ne babanga alunde embuzi zote chimu tutegeza nti ali bulunji. Ali bulu kati nonyeza obubi. Obuli munsi obubi buli luddawa. Obwa King Saha nze ka kati omusajja akoze. King Saha yayimba nyimba. Ebizo bimuli bubi. Nze mvuge moto ka UAJ. UAJ nayega kati mu B. BJ yagwako da. Kati bwovuga UBJ. Obo mfuga moto kankade. Na yeze mfuga UAJ. Na inga tuatandikila mchiseda cheshimuko lachi. Okuyimba. Okuyimba. Esa wazino. Nonya mabati ga milioni sato okusereke nyumba yangi. Egwe sato mwe mtuwalo chinana. Oshegela. King Saha aliku takeri today aweza eke kumi. Enaka ukao. Enaka ukao. Ateko kubanga azweza. Sima nyiburunji kwa hivi intu vyo mtu. Kusobula bimanya. Nebo haba aligamba. Yari na wanene. Nebo haba aligamba. Tosobula kula chi. Kubima layo. Kumiake mito. King Saha tanaweza miaka ana. Tanaweza miaka ana. Na ye. King Saha. Ya agendo kusonderani. Sheke chiti. Sheke chiti. Owe miaka ana plus. Mwepi mwibitu mwibitu nulide tuleme gamba. Ati amyamba kwa fundraisinga. Jimugulide kwa kufundraisinga. Kankuwe chine chintu. Museveni mubi. Mukontrol ziza abantu be. Wabere do mubi. Na ye Museveni atuwa de platform zizo na mwetu ino kore la saint. Zona. Azitu wadde. Kujine misole miti. Na ye. Kujine kidwa. Kujine bantu. Kujine alisole sokola. Oshegede. Emisolo. Bantu wewe. Abantu wana baduka bagenda bwedu. Awabere. Bagoba mugwanga. Awabere romu. Vine muse ndala bwechiri munange. Juba yonaje chiri. Ate ensije tusingo kwego mamu Afrika. South Africa nechi. Ne gundi. South Africa. Ni Nigeria. Na ni Nigeria yesinga abantu abali mu abali mawanga abanonye simbi. Kubanga sent. Obana baba kulembeze bali balinga abawano. Sente za bazungu. Sente za bazungu. Teri si Africa zisinga manyi. Goge mazima okunauka sente za fezina ukanyo. Ndio jakutunda Nigeria nga sente za yuzi ina value. Kenya sente za yuzi ina value. Na yero oli waleta za fe. Chechi zigana kupera ne value. Chechi zigana kubanga bakulembeze tubalina buli chimuntu chilina ne chechi zigana kupera ne value. Goloza simu kulembeze byo baba kulembeze ba Afrika abajiddo mu lulu. Mu kibina nalinga nkola fine art. Nga ne mathematics simu agala economics samu kolako. Na ina, chini chena singo kolo obulungi mu kibiina yali fine art. Kati ya usili na umagezi gao nebo bimbuza zina ukazite. Oloza sema kulembeze bana bajudomo lulu, haba begwanga, nulia tulia tulia duse, nulia tulia duse, nobu umbi ya makumi ya abiri, olia duse nobu umbi kumi, olia duse nesele buwezi, tuliba mwade ye bitano, noba mwade ye buwezi ti. Oloza siche chile tobuzibu. Echo chitufu, na ye kati gwanga ya fokuterera. Ababaka bonna bali mu parliament balina kuba bafu. Bonna oba wa FDC oba waachi oba waachi bali balina okufa ne bavaawo gomujijine gukola ki ogulozeza ku sente eno nti ewooma kuba wa FDC bwe bamugamba muwe motoka ya milioni 2 tazizaayo abamu bajja mu kamera ne batubuzaabuza bwe bavaawo bwe bavaawo soko ulirize kye kugamba opposition yene eriwo kila FDC, kila DP, kila NUP, ani gwendese yo. Jema, NRM, tuino kufuno omuntu abakolenga chiwetere. Bonabo oche. Egwanga lirijoko lachi. Kubanga ne Bobi Wine. Tusigaze wani. Atufune kati omujiji omupi ogujia. Nemuseveni. Ati kugambia yo lijimu. Lijimu yo neli mbi obufuzi. Ye wama na iwe nari. Yo na, bona chiwetere. Kunga yabayite banange tuina wano wetu agalo bawayo buliomage nafuna milioni bilioni 10 bajaba kunganyize mu kizimbe kimu abo muzee batamufuna abocha onaba feba veo tufune rijimu empieta naloza kubuomi bwachi bwansende tufuna omuntu
akolerera aina ayagala bamuwani bamuwandike ko mu World Book of Records njuno banange yachuse gwanga lya Uganda nazimbe bisawe nakola bichi nagamba banange kati motoka esawa zino boda boda eri ku milioni 10 boda bajikuwanga ya banja ku ne bagasa sura ye mitwalo 8 no zibokisa zino yes ebegwayo ne bajisika ne bajitwala naye nga boda boda genda ku Google ojinonyi eri era bikateweza na milioni emu kitundu babiri da ila mkadona mugoro teziweza naye wano eri ku milioni 10 bwoza okuyamba omuntu lwaki tomuyamba kakitegeeza buli muntu nga bwojja okunoonyereza abali mu nupu abamu basuubula boda bodas oba kitegeera naye nga gavumenti esobola nozireeta nga tezisasudde musolo n'ezigaba ku looni ya miliyoni 34 ene ya Museveni esobola kikola naye kati ekyo kisobola kukolebwa kyenkugamba nti bonna beetaaga kufa bwebanga paliyamenti teyavaayo nga covid awedde neekugamba neegamba abantu nti pulezidenti alemereddwa okugamba banka tezibanja abantu emyaka gye batakoze aha naye gwobagambye ababaka tebaabiraba baba bileeta mu paliyamenti Museveni yandibagambye temubiteesaako naye lwakuba bo oledde omusaala gwabwe basigala bafuna paliyamenti yasigala efuna sente balina buzibu bwonna tebafuna buzibu bwonna oba wa NRM oba wa FDC oba wa NUP yasigala afuna akasente okitegeera gweno nga tokola oliwako otudde oba okitegeera kira nini beetaaga ne tufuna omuntu n'abayita wamu n'abateekako akazigo n'abasendasenda nga bwe tuyita emmese ne ziyingira mu kizimbe kimu n'oyokya ne tufuna abaana abapya ne bajja ne tufunako sipiika ow'emyaka 25 n'omukulembeze w'eggonga naye ng'ali omu bonna ne sipiika anita amongo bonna kubanga Bobi Wine gw'otugamba nti kati ye mulungi ennyo nga tannafuuka Bobi tannafuuka nga katubale ng'akyali Bobi Wine tetugamba Kyagulanyi alinako be yayiiranga sho okuziwa kutya naye nga yabasasudde baamuwaddeko ebbiri abanja kakadde najja ng'oli munnange alinamu abantu ana n'amugaa kale yimbira abo baleme kuba bintu bya muntu n'amugaa bujja mukoleze basi tugende ete yabikolanga nnyo bisize bera mu kamilioni wo ukushori we liwa yabikola zebi manyi mu kamilioni kati kembi ogeddeko sichimanyi mu sichimanyi ku bwaini kembi ogeddeko bebekuru kembi ogeddeko sichimanyi ku kamilioni okusinga kembi ogeddeko jabira babijja vayo mpaye ekifulu kimu aha kino kyali wano Robert Kyagulanyi sentamu nakiwa bijja tote kakolo Kyagulanyi sentamu tuchi atuli ku Bobi Wine Bobi Wine kakati sawa zino lwaki abaana bangi gende mmenga awo waliwo abaana ababadde mu campaign nga bali bavuga boda za alone baazi bajjako lwakuba baali bawagirani oli namugamba boda yange bwe yagenda eruzira nga bamutwala lwa Bobi bwe yavuddeyo bwe yavaayo nopu tevangayo gamba abaana abo abaafuna ebizibu ebyo mujje tulabe bwe tubakola ki bwe tubakwatamu tulabe bwe tuyinza obbako bongerayo naye ng'ate bakubalira ssente ezijja nga ne Nubianiri omwezi afuna miliyoni ezigenda mu 25 oba 3 emath waliwo obukakafu ekyo iyi mwe mubikola mwe banamawuye tubiraba kummwe tubiraba kummwe anti waliwo nonyereza waliwo kibeta propaganda wa social media lwakuba tugenze muki wala chweta propaganda wa social media. Atene cha kujoka cha propaganda. Nti nupu, abana bona bona abana baba ntu abali mbusibe. Wabana aba afa, abana baba ntu aba afa, abana baka uma, abana bani. Abana baba uwe, dida baba la bidida. Mpayo bana, masomero mwebali. Robert Kyagulanyi sentamu, buli tamu wabenda mwe katika manjira baga nene mutamu no chukola. Ababa ite nabagenda ne ku office za nupu obe magere ne baba woyi kozesebwa mu somero to followinga muleta lisi muleta ya manager era era nga abana bwe bali nagwe nti abana abantu tubawerera nga fe nga tuyambiba ko nabantu bafa abalala bo mutimo mulungi ekyo kiri okera tucheebaliza baba werera baba labirira tucheebaliza bebalira eddala naye ekyo che mbadde nkuletera mbeera nti eggwanga lino liri bubi era mu nupu
buli kasero olaba yavayo na gamba nze nchuse ngeze wa muzeyi nze nchuse ndi babanga abanonya chi seneze zibatwala abamu abantu bali mbyo mfuzi banonya kubo kutuka ku mugati kubanga eliyona bava mwena alemo kudda munopu banonya kubo okutuka ewali omugati nefe natu nabera mukulye gonga linatu sawa kujja kujja ati chembugambye ntu nula bono musajja oni ekonomira kabaka roga ndatiba muwadde olwawo kutegeera olwawo kutegeera kubanga nkugambye nti guno gonno mujiji ogunonyo omugati gonna gweta agatu kuteke abantu ati nze kifana nchange ekifana nchange techirude mu perspective ya kulya wedenga bali awe balinga boyogedde Neze ntunye nechifananyi echegwanga elitambula obulungi ngabyo yogeddeko anti nkugambye ngabonga gwade chi echo kulabira ko katenga Rwanda teri byanguzi teri bichi musajja de wa dictator nego nga litambula chi anti nkugambye ngabyo tekedo kutambula ye anti nkugambye waliwo omwana yali ku social media yoko na akola statement naagamba mawanga gonna teri mulwanirizi wa dembe gwe bakiriza kufuluma gwanga nga mukama waffe bwali fuluma Bobi Wine kubanga teri exposed teri mulwanyirizi wa dembe abera mu nseyo nga ayingira ina ndautu nga atalwana nnyo abasinga mu mawanga agamu babera mu wanga nguse tebabera mu nsomo mwenyini na yeno Uganda yensi mulaba oli agamba President Museveni nti oli musiru na yenga afulume gwanga nga bwali agala Nagenda nadda nagenda ebweru nagamba abantu nti mu Uganda Uganda is bleeding omache bacha omache gambo mu Uganda omache bacha asset mu Uganda mwemuli omuntu mwemuli omuntu nga mu week ayingiza milioni 10 milioni 10 every week nga akugamba nti ye afabi chi oshegera yesene mwe tutambula omache gambo chibaita asset Echigamu chibaita asset oba olwo chibaganda nti oyo omuntu yatusukkako. Nga tocha naweza musobolera oba olyawo. Nga olusi bw'okikola olusi wabeera w'embeerera nga nkwekyo okulabirako. Bobi Wine bamukuta emirundi egiwerako bamukwata emirundi egiwerako nga bamusiba. Naye omulundi ogwasembayo gwali gwawa. Gwali gweruwuka. Mu kampeyini. Ebyabaawo bina bina okukola kiwa biraba. Okuvula Bobi Wine bali bamukuta konde bamusiba era bamukwata bamutwala wuwe. Olweso nganti bala banti nti omusajja mutukwa tena mutuka mukomera results eso okuva muzezi no okitegeera because tujikira bulungi nyone bebali yona jabade muzi by election zibade bajja ba olusi ba mukwa tena mutuka mukomera naye ekyasemba yo kiruka kati yankulaga nti obo lyao tebaso kumukugira kutambula Bobi Wine katuwa bange rola banti Bobi Wine bwe yali akoma yali ava mu America oba yali ava mu America yali ava Dubai bamukwata ku kisawe nebagana abantu okujja okumwerekera okumunona esawa zino Joffrey siri mu intelligence siri mu chi naye njagala nga siri wa iso siri wachi siri mu government nonya government nange bwe njifunako milioni ngizange nga bibiri neyo zeyozeko nawe oli mbya kweku bakonfu nzagala naye ngenda kugamba kino Government ekuuma Bobi nga kalira kamwana kuba Museveni akimanyi abantu besinga okuuma ennyo kati Bobi Wine na Kabaka abo babakuuma nnyo n'amasimu gaabwe bamonitaringa buli muntu ayogera ku Bobi kubanga bakimanyi nti omuntu ayagala okukyusa eggwanga okuba Bobi Saskati ne bw'oba toli wagundi olaba abanuupu nga baagala eggwanga likyuke Bobi Wine bamuwa obutwa afiire mbuliri. Mukaga nga akatyanka lutekannajja Museveni ya Bobi. Ebyo abanakyusa eggwanga bye bakola abanasuula gavumenti. Omuntu olaba kino ekintu ekiringa ekyokusaga weezi kabaka. Okiraba ng'ekyokusaga. Senga bakeera ku makya kati ng'ekyo ekintu weekiri ne balangirira nti kabaka afudde. Atugala ko siya kireta. Ne bagamba Kabaka akisizo mukono. Anti ze siri muganda ndi muchi. Kyovudola bankyogedde bwento ndi Kabaka. Oli muchi. Ndi mu Kongo. Kakati bye bintu ebyo government byekuume nnyo. Fe twakolako okwekalakaasa kwa ba promoter.
kugundi ya ukurugudu lwa kabaka ulwambuka ku CBS. Nabalaba mwagumekala kasi zako ni wali mkalenda. Kwa wandike baluwa ni tujitu wala kodi Kampala. Wali mfubuke ya jamwe nguwe na asu kubawali. Nebatu gamba. Atamblanga alibuti. Nebatu gamba kurugudu ulu. Urugudu lebataza nyirako. Lwerugudu okuva ku wano kurubiri. Kurubiri lwa kabaka no webakolera enkuuka. Paka wali kubulangi. Batu gamba utibaza nyirawo. Baza nyirawo. Toko lirawo katemba, toko lirawo ochi. Eramu dachika kumi. Tezawe rana kumi. Ama jega aliga yisa okutuku watu. Kuwaba gamba, waliwe bintu ebibe irawo. Eze ngude bintu vyo nabiyo nebidi koka baka ote. Babiza nyiramu. Bitogede vyo nabiyo bitogede. Chisingwa bukule nyoku tereza. Nukutambulia mulai ni etufu. Bievyo. Kose gwe mbade na yeo na kuruwa lero. Sebo, otugami toli wa SFC. Toli wa ISO. Toli munamaje. Toli wa polisi. Oli muntu wa bulijjo. Oli muntu wa bulijjo. Yafe Kongo. Naye waliwo byola ba. No manyanti chino. Nengo oli mukonge vya dana. Mbafana na uriaga abantu bangamba nyonto ufana na bakongo. Kale sebo kiriza tumalirize wano. Sebe tusabado kunyumi ebyo. Ndoza ofunya chifana nyi. Kingisa nebe labi nabe tuonge decide yao. Kiriza tukuleke. Nenga genda mubana faba. Mubana faba Segvic. Consult Tours and Travel. Mbali wakura uku chizimbe bachita Arua Park Plaza. Kubye ntambula zenyo nyi baja kuyamba kukula mabijuma chikuwasika nyaburu unji nyo. Sobe kwa tebali ku level 2. Level 2 sedi wakura uo. Mbana faba Segvic. Consult Tours and Travel. Tene Diamond Spread Primary School kudochi mbeja na buwe bali yao. Tuwale umana asometa mweno side yao. Baje kuwa bakuwa mwana ba mkuwa tabulu unji nyo mumbele nunji. Bali budochi mbeja side yao. Zejo Frema Yanja aka Mr. Wagwani. Mbade nekose mukome. Kili za tukuleke uwe dawa. Wano ku Segvic Consult Tours and Travel. Company registered by Uganda. Tukula kunsonga nyingi nyo esoka. Tukula ku tickets. Tickets to kuogera ku tickets ezenyonyi. We are already hayata upgraded. So lokola ticket hizo na munsi yonna buli omu ayagala ogenda. For example, abagala ogende China, abagala ogende Canada, abagala ogende UK, bino bina tubikola ko. Tukola ku bantu abagala ogende Canada, tukola ku bantu abagala visa za America, tukola ku bantu abagala ogenda okusubula e China. Tubakola ko bulungi ne bafuna visa zaabwe nga tewali buzibu bonna. Ekyakyo tukola ko kuyamba ku bantu bonna abagala ogenda for safaris. That is domestic safaris and international safaris. Domestic safaris tutegeza safari ezikolebwa wano ewaffe munsi yaffe e Uganda. Nga abagala ogenda ku Murchison Falls, abagala ogendawo ku Gwindi Infantry level, ne wala yona yona tubikolako. Then ebyo wabweru tusobola okubatwalako e Dubai, tusobola okubatwalako Bangkok, tusobola okubatwalako e China, ne wala wangi nnyo. Tusangibwa wano ku Arua Park Plaza F2643 yerum gyobononya. Zensonga ezo zikwasaganya Segvic Consults. Abagala enamba yaffe eri 0784 28 19 76. Kina ne Airtel 0701 28 19 76. Then abagala tulabako ku mitimbagano egy'enjawulo genda ku website yaffe www.segvicconsults.com. Thank you very much. Ebiseera by'omu maaso eri abayiiya bano abeekakasa ate nga balowooleza waggulu nnyo biri wano ku Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Essomero lino ly'abawala n'abalenzi era n'abo abava waka n'ab'ekisulo. Wetusomeseza ne twagazisa n'okukyusa ebirowoozo by'abamusaayi muto. Abasomesa baffe bayiva bulungi, balina obumanyirivu, bazuula ne balera n'okutumbula talanta z'abaana sekinnoomu. Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Tukwaniriza, tuwa omwana wo tojja kwejjusa.